Weewaawo, nteneza Kristo era neebaza Mukama Katonda waffe n'olunaku olwaleero atusobozesezza okuba nga tukyasobolera ddala okwatula nti Yesu ye Mukama. Amannya Mazima Kenneth, ng'era olunaku olwaleero njagala tubeere nga tweyongerayo n'okuyiga bwe tuli okukola mu njiri eno eya Yokaana, era ng'olunaku olwaleero tugenda kuba nga essira lyaffe tuliteeka nnyo ku lunyiriri olw'14, ku lunyiriri olw'14, ng'era tujja kuba nga tutunuulira ekigambo ekyafuuka omubiri wamu n'ekitiibwa kyakyo. Ekigambo ekyafuuka omubiri n'ekitiibwa kyakyo. Nti ensonga enkulu eziri wano okuviira ddala gye twava tukyasima ekitiibwa oba tulaba obugazi obw'ekitiibwa obwa Mukama waffe Yesu Kristo n'amazima buli muntu yenna g'agwanidde okuba nga ategeera ku Mukama waffe Yesu Kristo. So olunaku olwaleero tujja kuba nga tutunuulira ekigambo ekyafuuka omubiri wamu n'ekitiibwa kyakyo. Era njagala ntandike nga nsoma ekyawandiikibwa nga bwe tukoze ebbanga lyonna, kubanga nsomesezza nga ndaga nti omubuulizi yenna tolina ky'ogenda somesa wabula okuggyako ekyo ekiri mu Bayibuli. Bw'oba toyagala kubanga wevvoola, bw'oba toyagala kubeera nga otandika okutambulira obulimba oba osomesa obulimba, kikulu nnyo nnyini ddala okuba nga okkiriza ebyo ebiwandiikiddwa mw'oba ojja ebyokwogera ng'otunuulira obulambulukufu obw'ensonga. So 14 egamba kigambo n'afuuka omubiri, n'abeera gye tuli, ne tulaba ekitiibwa kye, ekitiibwa nga eky'oyo eyazaalibwa mu yekka Kitaffe, nga ajjudde ekisa n'amazima. So waliwo ebintu bya mirundi ng'ena ebyokulaba. Kigambo n'afuuka omubiri, ekyokubiri n'abeera, ekyokubiri n'abeerako gye tuli, ekyokusatu ne tulaba ekitiibwa kye, ekyokuna nga ekitiibwa kye ky'oyo eyazaalibwa omu yekka Kitaffe, ng'ajjudde ekisa n'amazima. So obukulu bw'ensonga wano bwe njagala tubeere nga twegendereza oba nga tufaayo okutegeera wano nti bw'otunuulira 14 erina ensonga z'eri okubeera nga etulaga. Batheologia bagamba bwe boogera ku nsonga eno eri mu lunyiriri lw'14, abasinga bemmanyi nti nga bali saawundi nga bye boogera osobola okubyesiga nga batutte obudde, bategeeza nti kino kye tulaba mu lw'14 kye bayita the mysterious miracle at the heart of historic Christianity, ekyamagero ekyewuunyisa ennyo nnyini ddala, ng'ate gwe mutwe gw'ebyafaayo eby'Obukristaayo. Era ekyo kirabikira nnyo nnyini ddala ne mu Timoseewo ekisooka 3:16. Bayibuli katubeekoleko wano tulabe egamba etya. Timoseewo ekisooka 3:16 bw'eti wegenda mu maaso n'okuba ng'enyweza, egamba nti era taali kubuusabuusa, ekyama eky'okutya Katonda kye kikulu, oyo eyalabisibwa mu mubiri. So okulabisibwa kwe mu mubiri kwe kuno we tuli okutunuulira mu Yokaana 1:14. Ate era kikulu okuba nga tutegeera nti ensonga ya Kristo okulabisibwa mu mubiri nsonga nkulu nnyo, nti obuweereza bwonna bwe tulaba mu ndagaano empya bugenda mu maaso n'okujulira nti weewaawo era kituufu nnyo yalabisibwa mu mubiri. Butunuulira Abafiripi 2:6-7 enyweza ensonga eyo, ti newankubadde
yali Katonda, yayambala ekyobutaliimu. Ekyobutaliimu kitegeeza omubiri. Teyejjaako bwa Katonda bwe, wabula yeegattako ekyobutaliimu kye tuyita omubiri. Bakolisaayi enyweza ensonga y'emu, ate mu Yokaana ekisooka 2 tugambibwa nti bwe tuti bwe tutegeera omwoyo oyo ava eri Katonda. Omwoyo yenna ayatula nti Kristo yalabisibwa mu mubiri, oyo ye mwoyo wa Katonda. So ekitegeeza enzikiriza yonna etakkiriza nti Yesu Kristo yalabisibwa mu mubiri oba yayambala omubiri, enzikiriza eyo eba ya bulimba, omuli Obusiraamu, Jehovah's Witness ne kye tuyita Gnostic Gospel, n'enzikiriza endala nnyingi nnyo, nnyini ddala eziwakanya okuzaalibwa oba okulabisibwako mubiri okwa Mukama waffe Yesu Kristo. So kikulu nnyo okutegeera ky'okkiriza. Waliwo ebintu bye tusobola okusaagiramu nti ani yawandiika ekitabo kya Bebbulaniya. Abamu bagamba Apolosi, abalala bagamba Pawulo. Ebyo nno tusobola okuba nga tetukkaanyiza ne tusigala nga tuli baaluganda, naye abuusabuusa oba awakana ti Kristo yalabisibwako mu mubiri, oyo nno aba talina bulokozi, kubanga ekibuuzo kiri nti ebibi byo ani aba agenda obbisasula bw'aba Yesu teyalabisibwa mu mubiri? So ensonga gye twogerako ya kino ekigambo ekyaliwo mu lubereberye, ekigambo ekibeerera emirembe n'emirembe, okuba nga kyayambala obunafu. Obunafu bwe kyayambala gwe mubiri gwaffe oguli wansi kw'egyo egy'abamalayika. Omubiri guno omuggule eri okubonaabona, omubiri guno ogulina okutegeera okuliko ekkomo, omubiri guno omuggule eri okukemebwa, omubiri guno omuggule eri okufa. Wabula newankubadde yayambala omubiri ogw'obunafu, ensonga enkulu erina okuba nga efiibwako nti ekikula eky'omubiri gwe yayambala tekyali kikula ekyaliko akabi konna oba ekibi. Lwaki? Kubanga enzaalibwa ye yali ya njawulo ku nzaalibwa ey'abantu abalala bonna. Abalala bonna twazaalibwa nga tugoberera okwonoona oba ekikula ekya Adamu omubereberye, naye Kristo engeri gye yazaalibwamu yali enzaalibwa ey'ekyamagero. Yazaalibwa omukyala ataalaba oba ataamanya musajja yenna. So Bayibuli egamba no kigambo n'afuuka omubiri. Kino kitegeeza nti Kristo, ekigambo eky'olubeerera, ekigambo ekyebeezaawo, yayambala obuntu obwannamaddala. Ekyo kyonna ekizingiramu omuntu omuli emmeeme n'omusaayi n'omubiri byayambala. Omu ku batheologia mu ggwanga erya Bungereza ayitibwa J.I. Packer yayogera bw'ati n'agamba nti obwakatonda n'okufuuka omubiri biri wamu. Era yayongera n'anyweza ng'agamba bw'ati, bino bikulu bya kufiibwako kubanga tojja biwulira mu bantu ba kuno b'omanyi nga be bantu abalowoozeka nti batutumu nnyo eri amatu go n'amaaso go. J.I. Packer yayongera n'agamba nti ensomesa ey'obusatu bwa Katonda etegeeza nti omusajja Yesu Kristo mu mazima Katonda. Lwaki ekyo kikulu kya kutegeera? Nti mu kwonoona kwaffe twali twetaaga Katonda mwene okuba nga yatuukiriza amazima ge, oba yatuukiriza kye twandiise mu Luzungu kye tuyita justice, obwenkanya bwe ye yekka yali asobola okubwetuukiriza. Era J.I. Packer yayongerayo n'agamba nti ensomesa ey'okufuuka omubiri etegeeza nti oyo Yesu eyali Katonda kituufu yali muntu. Kiki kyategeeza mu ekyo? Kyategeeza kye kino nti mu kwonoona kwaffe, era kikulu nnyo okutegeera, okuba nga tukiikirirwa bulungi ffe nga abantu aboonoonyi, ate era twali twetaaga muntu.
Katonda yakiikirirwa Katonda era abantu bakiikirirwa bantu. Y'ensonga lwaki nti obwakatonda bwa Kristo n'okufuuka kwe omubiri bukakafu obutegeereza ddala nti Kristo Yesu yajja nga omulokozi ate era yajja mu kifo ky'aboonoonyi bonna okusasulira ebibi byabwe. Kakulu ako kakola ki? Kakutegeera nti obulokozi okutuukirizibwa twetaaga oyo 100 ku kinnaakyo nga Katonda, 100 nga ku kinnaakyo muntu. Y'ensonga lwaki Bakolinso ekyokubiri 5:19 paka 21 enyweza n'eraga nti Katonda yali mu Kristo nga atabaganya ensi wamu naye. Okutabaganya kwa Katonda n'ensi kutuukirizibwa mu Kristo Yesu. Era y'omu atuwadde omulimo oba obuweereza obw'obutabaganya. Kaakano tetugenda eri bantu bagamba baffe ku lw'ebibi byabwe oba nti tugenda basasulira ebibi byabwe. Tugenda eri abantu bagamba nti Katonda yeetabaganya nammwe okuyita mu Kristo Yesu. Kaakati abayita mutabagane naye nga mwenenya amakubo gammwe ag'okwonoona nga muteeka okukkiriza kwammwe mu Yesu. N'ekirala, Bayibuli y'emu yenyweza nti ataamanya kibi yafuulibwa ekibi. Olwo ffe tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda. So awo wakulu wa kutegeera nti nno Katonda mwene ye yasasulira kye tuyita ekibi kyaffe. Obwenkanya bwe bw'alina kutuukirizibwa ye. N'abantu obutalekebwa bweru yafuuka era omubiri abantu bakiikirirwe bulungi. Y'ensonga Kristo ye mutabaganya yekka wakati wa Katonda n'abantu. Atutabaganya eri Katonda kubanga ye ayina byonna. Ensonga era y'emu gy'olaba mu Yokaana 1:29 nti weewaawo ke kaliga ka Katonda akamala ebibi byonna eby'ensi eno. Bakolinso ekyokubiri 2:9 egamba nti eyali omugagga yafuulibwa omwavu, nti ekitiibwa kye, amaanyi ge, okwebeezaawo kwe byonna ebinnyonnyola obugagga bwe bwali, nti byonna yagenda mu maaso n'atabitunuulira wabula n'asalawo kwetikka obuzito obw'ekibi kyaffe n'obuzito obw'ekibonerezo obw'ekibi kyaffe okubeera nga tufuna obugagga obw'omwoyo obuzingiramu okusonyiyibwa ebibi byaffe, ofuuka abasika wamu naye. Ensonga ezo nkulu. So kitegeeza nti obulokozi bwaffe bwesegama ku nsonga ey'okuba nti Kristo 100 ku kinnaakyo Katonda, Kristo 100 ku kinnaakyo yafuuka omuntu. Kubanga owatali ekyo tewali bulokozi. Ensonga lwaki Bayibuli beesomesa mu Bebulaniya 9:22 nti owatali kuyiwa musaayi tewali kisonyiwo kya bibi. Ensonga lwaki Kristo ayambala oba kigambo afuuka omubiri nga ye yalina yekka yasobola okuyiwa omusaayi ogusobola otunaazaako ebibi byaffe. Ensonga lwaki Bebulaniya 2:14 eraga nti kubanga abaana abaali bammwe bambala mubiri na musaayi, kyamugwanira okwambala omubiri n'omusaayi alyoke asaanyewo oyo yenna yalina amaanyi ku kufa omulabe Sitaani. So ebyo bikulu bya kutegeera nti Kristo ayambala omubiri guno okutuukiriza obulokozi bwaffe. Era bw'oba otunuulidde Peetero ekisooka essuula ya 3:18 enyweza ng'eyogera bw'eti egamba nti kubanga era Kristo yabonyaabonyezebwa olw'ekibi omulundi gumu. Mu butuukirivu bwe n'obutukuvu bwe yakola omulimu ogwali gusaanidde era yabonyaabonyezebwa ku lw'ekibi kyaffe omulundi gumu. Eno si y'ensomesa ey'Ekikatuliki bwe bagenda mu maaso n'okuba nga
buli lunaku lwe bayita oba okuŋŋaana kwabwe baba ne kye tuyita mass, n'abeera nga buli sseera attibwa. Ono yabonyaabonyezebwa omulundi ogwo gumu kubanga teyazaalibwa na kibi ate ekirala Katonda. So Bayibuli etulaga nti nno omutuukirivu ku lw'abatuukirivu yaweebwayo nga ki? Ssaddaaka ey'ebibi byaffe. Omutuukirivu ku lw'abatuukirivu atuleete eri Katonda. Bwe yattibwa mu mubiri, ekitegeeza nti Yokaana 1:14 bw'egamba kigambo n'afuuka omubiri, kyeyogera kituufu kubanga n'amabaluwa gagaziya ensonga y'emu. So bikulu nnyo ebyakubanga tukola tutya tutegeera. Bw'osoma Bikolwa 2:28 ekulaga enkolagana oba kiwandiise that closeness eri wakati wa Kristo Katonda, Kristo ng'omubiri, Yesu Kristo ng'omubiri, n'eraga nti nno mu kuba nti waaliwo obumu obwali awo, nti omusaayi gwa Yesu gwatuuka n'okuyitibwa omusaayi gwa Katonda mu Bikolwa eby'Abatume 2:28. So omu ku batheologia yagamba nti kigambo wamu n'omubiri baasigala ku luuyi n'oluuyi, era ne watabawo ekyasooka oba ekyokubiri ekyabulira mu kinne waakyo. Ensomesa entuufu eya Bayibuli ewakanya kye tuyita Nestorianism oba kye tuyita Eutychianism. Ensomesa ezo ziyina ebintu bye zirambika nga bya bulimba, obwa Katonda okubulira mu mubiri n'obw'omubiri bwa Yesu okubulira mu bwa Katonda bwe. Then n'ekirala okusomesa nti Kristo yali mu ngeri emu oba endala nga alabikira mu kuba nti yali emirundi ebiri. Bayibuli eraga nti Kristo muntu omu ng'alina ebikula bya mirundi ebiri. So kino kye tuyita omubiri oba hypostatic union kitegeeza enkolagana eya Kristo ng'omuntu wamu n'ekigambo eky'olubeerera. So omuntu omu ng'alina ebikula bya mirundi ebiri, tebyetabika. Kyali mu mubiri tekibulira mu ekyo kyali mu mwoyo, mu ekyo kyali mu bwa Katonda bwe, ate n'ekyo kyali mu bwa Katonda bwe tekibulira mu ekyo kyali mu mubiri oba mu buntu bwe. So ebyo bikulu byategeera. Bayibuli egambye nti n'akola atya? Bw'osoma waneeno mu Yokaana ekyandiikwa kinyweza ne kitulaga mu 14 era nti n'abeerako gye tuli. Okubeerako gye tuli kikiikirira ye okuzimba weema ye mu masekkati gaffe, ensonga gy'ali ayogerako edda mu Samwiri 2:7-6 nti ebbanga lyonna Mukama agamba nti yali atambulizibwa mu weema eyeetikkibwa obwetikkibwi, naye kaakano Bayibuli etugamba nti kigambo n'afuuka omubiri n'abeerako gye tuli, n'azimba weema ye mu masekkati gaffe okuyita mu Kristo eyafuuka omubiri. Ensonga eyo nkulu. Emyaka egyo gyonna Kristo gy'amala ku nsi 33 yonna gizingiramu ekyo kitugamba nti Katonda oba kigambo n'abeerako gye tuli. Kubanga tujjukire mu ndagaano enkadde abantu baagendanga ku weema okusinsikana Katonda. Mu ndagaano eno empya Kristo bw'amala okwambala omubiri, abantu okgenda eri Katonda bagenda eri Kristo. Y'ensonga lwaki ye ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Yokaana 14:6. Ebyo nnyo ebikulu nnyo byakubanga bikola tya? Bitegereka nti ayambala omubiri guno olw'otuukiriza omulimo ogwali gumuweereddwa Kitaawe, era kaakano Kristo ali mu buli muntu we eyamukkiriza olw'Omwoyo Omutukuvu. So ensonga eyokusatu Bayibuli egamba ne tulaba ekitiibwa kye
ayogera wano ye Yokaana nga akiikirira abatume bonna. Weewaawo kituufu ekitiibwa kya Kristo Yesu kyali kisongera ddala ku kitiibwa ekya Mukama Katonda. Ffenna tulina okuba ng'ekyo tukijjukirira ddala bulungi nti abantu bano baamulabako n'amaaso gaabwe baamukwatako, kubanga kyekyo kye tulaba mu Yokaana ekisooka emu paka olwokusatu. Ate era ne Peetero mwene yawandiika mu bbaluwa ye ey'okubiri n'agamba nti tebaawulira bulizi bigambo naye baalabira ddala ekitiibwa kye, era ekitiibwa kye kyalabikira mu bintu eby'enjawulo nga mu kuzaalibwa kwe enkumuli z'abamalayika baayogera ne bayimba. Mu kubatizibwa kwe ekitiibwa kye kyalabisibwa eddoboozi eryo eryava mu ggulu. Mu kusomesa kwe abasinga bagamba nti ensomesa ye yasomesa mu ngeri ey'enjawulo era mu ngeri y'obuyinza. Ekitiibwa kye kyalabikira ne mu byamagero bye. Ate era ekitiibwa kye kyalabikira ne ku ekyo kye tusobola okugamba mu kubonaabona kwe ku musaalaba e Gologoosa. Ate n'ewalala wangi nnyo nnyini ddala. N'ekyo tulina okutegeera nti mu ndagaano enkadde weema yonna okukkirizibwa nti yali weema ya Katonda yalina okubaako ekitiibwa kya Katonda. Ensonga lwaki kuva 4:34 paka 35 ekakasa ensonga ezo. Ekitutegeeza nti Kristo weewaawo ye mwana wa Katonda, era ye yali yatumibwa Katonda, yalina okubaako n'ekitiibwa kya Katonda, kubanga ekyalaganga weema okuba nti ya Katonda kyekitiibwa ekyagiriko. So ekitiibwa ekyali ku Kristo kyali kiragira ddala nti oyo yennyini yali avudde eri Kitaffe ali mu ggulu. Y'ensonga lwaki bannankyukakyuka be tuyita ba Reforma okwatula kwabwe kwali nti soli deo gloria, ekitiibwa kiri eri Katonda. Olw'ekkumi essuula esooka olunyiriri lw'ekkuminennya lulina ekyala kye lusonga nga lugamba nti ekitiibwa nga eky'oyo eyazaalibwa omu yekka Kitaffe ng'ajjudde ekisa n'amazima. So bino bikulu nnyo byakubanga tutegeera nti Yokaana kyagezaako okuba ng'atulaga oba Yokaana kyanyweza kyekyo tulaga enkolagana ensuufu eriwo ate era ey'enjawulo wakati w'omwana ne Kitaffe, nti teriiyo muntu yenna ayitibwa omwana yekka owa Kitaffe wabula ye Yesu Kristo. Ffe tufuuka abaana ba Katonda olw'okukkiriza Kristo Yesu, naye si bwe kityo bwe kiri ne Mukama waffe Yesu Kristo. Ekitegeeza ekitiibwa ekyali ku Kristo kye kitiibwa eky'obwakatonda, era tutegeerera ddala nti mu butuufu Bayibuli egamba ng'ajjudde ekisa n'amazima etegeereza ddala nti ye yenkulungo oba yensibuko y'amazima. Endagaano gy'akoze naffe endagaano y'ekisa, ate era yeesigika kubanga agikoze wa mazima. So ebyo bikulu nnyo, naye ensonga y'ekigambo ofuuka omubiri nsonga nkulu nnyo, kubanga owataali Yesu fuuka mubiri tuwandibaddewo bulokozi. Mu busatu bwa Katonda, Kitaffe talina mubiri ate Omwoyo Omutukuvu talina mubiri, wabula omuntu owookubiri mu bwakatonda yafuuka omubiri. Era kino kikulu nnyo kyakubanga tutegeera nti mu kuba nti Katonda talumwa, tafa, tanyigirizibwa, tabonyaabonyezebwa, kyali kimugwanidde okwambala omubiri alyoke asobole otukola ekyo kyennyini ekyali kigwanidde okuba nga kitukola. So mu kuba nti Katonda tasobola kufa, tasobola kubeera nga anyigirizibwa n'ebintu ebirala, waliwo doctrine gye tuyita oba attribute gye tuyita the impassibility of God. Katonda talina bitundu bya mubiri nga ffe nti asobola okulumwa. So kati engeri yokka gy'ali asobola okwetikkamu ebibi byo nange yalina okwambala ekyo ekifaananyizibwa ng'ekyaffe, ebibi byaffe bisasulibwe. Awo nno byonna bino binagonza mitima gyaffe n'okuba nga twongera okuba nga tumuyimbira amatendo
ate era n'omutendereza n'okumwebaza n'omusiima nnyo olw'omulimu ogw'amaanyi gwe yatukolera. So kansabe Katonda nga bw'ali ow'ekisa gwe yenna atalokokanga ebigambo bino bikome ku mutima gwo otegeere lwaki Yesu yayambala omubiri. Mmwe mwenna abaagazi b'olunaku oyitibwa Christmas, eno y'enjiri gye mulina okuba nga muwulira, si muceere, si nnyama, si nkoko, si kulwanira ngoye, wabula okutegeera ensonga lwaki Kristo Yesu yazaalibwa, lwaki yayambala omubiri, lwaki yekkakkanya nga bwe yekkakkanya, kubanga tewandibadde obulokozi bwo n'obwange owataali ye kwambala mubiri guno, kubanga engeri yokka gye yalina okuyitamu okuba ng'alokola ggwe nange. Nsaba ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kibeere eri mmwe mwenna era amiina.